kuyugana na lifestyle amanya nze sega wa mulishi mwebale kulaba kosa no kugoberera 0 musambu ziremu chenda mukaga nkaga munana 5 mubiri ye namba gowe nanko bacheyo ayagala kupikinga ku kisabo kutwalira dalayo na yuna jona abolaga ofeyo weli wano ku Uganda lifestyle woka kale ha olwalero njagadde nzije tunyumyemu ku mbozi yomwami Joseph Mayanja oba Jose Chamelion abasinga obungi twebuuza nti legendi waffe yabaki kye kyatuukawo kubanga botunulira okuva COVID-19 bwe yatandika paka kati mbutuufu omuyimbi ono tukyamutegeera tetumanyi kiki kyagwawo tetumanyi kiki kiriwo bwentyo n'ensalawo nzije tumukubemu torch tulabe mbutuufu chi ekyatuukawo what went wrong so bwentyo ngenda kubanga nkwanalizingamu oba nkwanalizingiramu ku nsonga ezimu zenganze zendooza eziretedde legend waffe okubanga kakkana muko mututumirye kusa ne mu music tekitegeeza nti navuddewo oba tekitegeeza nti no si yakyali number one wa Uganda no wabula nkulaga nti bayimbi bandi nyabaze bajja ne babera bamanyi abamu ne bavutuva ku maaso abalala ne bakakkana muko mujukira omwami Ragadi Daniel Kazibwe mumujukira yakuba nabera wa manyi nyo nakuba nyimbo omwalimbawe sise nakuba mpeta nakuba leta o nakuba nyimba nyingi nyo nendigida naye kati wetuogerera tunzo buza Ragadi wa fariwa nete kijja okuba nti no musajja oyo yali wa manyi nyo dala kale lero twagadde tufokasinge ku Jose Chamelion oba Joseph Mayanja kale Joseph Mayanja nono ono wetuogerera kati ndoza ngaenzo kubanga atemera mujo bukuru ana mwebiri 42 years kubanga yazali wange nakuzo mwezi 3 epo lukumurenda nsambu mumwenda kati nayo balamu omanye uwambutufu waenzo kubanga agwa miyaka emeka kale kali ye mujijukira nti yatandika ngo msajja omuzibu owamanyi era obwetutumu newankubadde yasooka kubeera DJ ebiseera ebyo yalinga akyasoma ku secondary oba mu secondary n'afuuka DJ n'abeerawo ng'asula ne ku mizindaalo ku biki mujjukira ebiseera ebyo byaba Melton Summer akosa n'omwami Shanks D mubajjukira baali bamanyi nnyo ne bakuba kati bwatyo yagenda side ze ye Kenya ne yegatta kwa ogopa DJs ne bamusayininga yasobola okubira music wamanya nnyo ero limba olwasooka omuleta ku map ndoza mulujukira bali baluyita bageya bageya lwe luyimba olwamukolera kati naffe ne tugenda nga tumumanya Chamelion ngenda kubanga ntematemamu ebimukwata ku kuba abasinga obungi mubimanyi bobanga olaba emboozi eno ngeri olifaanibwe kyemmanyi omugoberera era obimanya ebisinga obungi kale ezimu ku albumu ze yakola oba ennyimba ne zimufuula ow'amaanyi ennyo wetwogerera alina mu album oba alina album ezisoba mu 13 albums yukira wano mu Uganda album emu omuyimbi asote yake ennyimba wakati w'ettaano ku mukaaga kati bala album 13 gukubisaamu by 6 songs kiregeza nti ali mu nnyimba ezisoba mu mukaaga plus asoba kuba nga ayingira 10 n'ebibiri kuba ne kati akyayimba kale kati kakati nga amaze bageya yakuba oluyimba olumanyikiddwa nga Mama Mia Mulujukira n'agattako awo oluyimba Jamila. Jamila lwakwata akati wakati awo mu 12 mu 5 era luno oluyimba lwawangula na awadi. Kale awo n'atuleetera bubiri oluyimba olumanyikiddwa nga Kipepeo. Mulujukira Kipepeo yafuuka anthem mu ggwanga waneeno nga buli omu ayimba Kipepeo. Kipepeo,
Kisha, para na Chamelion chipepeo yali bili etano. Aho nono na vao na tuletela shida za dunia. Aho ndoza mujukira. Alba mwendale ya tunde nyo kuliko ya bayuda. Mujukira ya kubolo riimba oluvanyuma roku gwa. Aho kuva kukalina saidize Tanzania na agwa. Katibu yada zezimu kunyimba ziya sobra. Otukuba mwatu netu sima. Mujukira liya mabiganatu kubira Dorothea. Dorothea lwaimba lwamanyi nnyo au kateziri recent ndoza juzi waneno kuliko champion mateka kosa ne valuvalu kati nkutemeddemu Chamelion gwenjogerako gwengama ntino mu bisera bilieri yali wamanyi ate mu kisera kineno mbutufu tetukyamutegeera bulungi nnyo olw'ebizibuzibu ebimuliko yengo omuntu nebyayina yengo omuntu naye kati twagadde tukompyalinge omuziki guli oyatukubiranga tulabende guno omuziki mutufu ogule omusera kineno legend waffe aliwa ali kuchi nono sagalo nkwate bubi just njagadde kuwa analyzingira nsonga za mwami oyu otegere nti mutufu akasemu kakatonu wenjo chogira kuboli music takadiwa music tavao mujukira nti omwami ono yaja kumap bakuba muziki kubaba batatiko kuimba mulukumrenda chena mokaga hao bage no ingira umu kumi bini mutufo bali mamani ilabali kwa competing ndoza abantu wasatu mu music wechi dandali on music ono aliwo kwaliko bebe cool Moses Sali ne Bobby Wine Robert Chagulanyi Sentamu. Wachufuna bulungi nyo. Botunu ulira banabalala. Rachi bosi wogedeko. Ndikati Bobby Wine saa wenu. Afokasi nze ku politics. Elawo mutunu ulira. Yomu kwa opposition leader. Wanumuguanga. Kupaka tibesi jetu wa mtika kubali. Kati amasu. Tugolekeza Bobby Wine. Wawanga ya ina opposition leader mu parliament. Ngatembu tufu ya kwate chokubini. Na isi mbeo kukulembeze wekwanga. Chile geza ntiye kariya ye. Music eno jari. Na yate mwatu. Nena akulaga achakuba. Kupawe togelela. Konsati ya semba ya achalenga. Mwala wa abantu abalimu. Na abantu beyajuza. Nga akulagira dalanti. Music ncha muina era mukuba. Nada mu politics. Atina vila successful. Muchintuwe cha politics. Ye bebe kuru na focusinga kusende. Aliri kusaidi ya NRM. Ya vayo na yogira binji nyonyonyonyo chino chiri. Bobby Wine chino Bobby Wine chiri. Paka waduke sandoza na manya wagwa. Na manyo wai. Umusajia kamute. Ebe kambi mamazi kasta campaign. Nukurunda kwa guwa kamfocusinga kubirada. Kasta ye ya kuwa dilu. Ya TB. TB kuwa saidize ye Thailand. Kati yomu kuwa ambasada. Waneno. Baamu wa sente mpiti divunyo. Elache mmanye. Saa weno ejali kumakishoni fuzi. Zezimu kuzaliko. Zali. Azirie kuwa mwatu azikole lede. Kati akula ganti ye muziki we. Ulimba lwasembi okola ndoza mulu jukira. Make a wish. Mchala wa yali vixi. Na alukola. Ea nufuka lwamanyi. Nirunyuma. Kati yali saidizeyo. Ochulia. Na ye. Tu fokasi nze kumuimbi. Kati banuwa kutukulaga. Ntibo. Bali na webali. Baina kariya za wewe wazitwalira olya so banga zenu kulwanirira abantu abakafuba olya mu politics kati kutuli ku number 1 wa Uganda yali namba mukaga mu Africa atenga ali namba emu mu East Africa misera kineno tesobola chogera ntino Chamelion ye namba emu mu East Africa olensonga waliyo abantu nga Diamond Platinum ochulya Diamond Platinum toinza kumumenya no gamanti a mutufu abisa ene Chamelion kubakati wetuogerera mutufu akasajja kakuba
era kakubira ddala tuve kubyaki Chamelion nno ebintu bya mfuro wa amaanyi ne tugamba nti mutuufu alina okubalibwa mba legend mujjukirawo erugogo cricket ovo yakuba show nejjuza abantu abaawerera ddala emitwalo ena show yali ya tubonge mujjukira show ya tubonge yali live concert awo erugogo mwattu yatuuza abantu emitwalo ena ekyo kyali tekibangawo mu East Africa ne wano mu Uganda omuyimbi okukola show natuuza abantu emitwalo ena omusajja yamenya record osha bulungi nnyo nenga kuwa music oli ali standard kwa ujukire BBC tubonge oluyimba lwali lw'amaanyi nnyo natuuza abantu emitwalo ena wano twogera ku Freedom City etuuza abantu emitwalo ebiri nambole nga kikyakola kyali kituuza abantu emitwalo ena kati ono mbutuufu omusajja yakuba show abantu emitwalo ena ne bajjula twogera ku Jose Chamelion 2017 legend concert mujjukira era n'akuba mbutuufu abantu ne baboga nebweru ne babagamba mukwate kubo muddeyo eno munda wajjudde tuli ku Jose Chamelion 2018 lwelunaku lwetumujjukira nti mbutuufu ezimu kwa awadi ziyasembayo okuwangula yawangula Legend Award awo mu Galaxy zina awards ezo ne bagimuwa naye nga emabegako yali yawangula dda awards mpitirivu nnyo pama awadi zineno kisima n'endala nyingi nnyo okifuna sijja zikumalirayo naye kyemmanyi mmwe muzitegeera nga mbutuufu musajja w'amaanyi kati mwattu wetwogerera olunaku olwaleero tetukyamulaba bulungi tetukyamutegeera kubanga mujjukira yagaana okuwa Diamond Platinum kolabo ebiseera ebyo nga mulaba nti omusajja yali akyali w'amaanyi n'agamba nze sijja kuwa kolabo oyo okiwulira naye nga Diamond mutuufu otunula mu Uganda muntu ki gwali awadde kolabo oyinza omunoonya nga mwatu tomukola kitomulaba bano ba Harmonize bawadde ba Kenzo bawadde Shiba bawadde Spice Diana kolabo naye mwattu ye yagaana kuba oluvannyuma ate ndowooza Chamelion yali yeetaaga eyakolabo naye mbutuufu tejimuwa n'agamba awaayi ojjukira ebiseera ebyaliwo ojjukira biri ne bino awo nange kanjikumme owulireko owekiruma kati nno waneeno kansooke nkubuuliremu nganze byensuubira ebiyinza okuba nga byebimu ku bireetedde omuyimbi waffe No.1 wa Uganda era nkyamubala obuzibu n'okubanga mutuufu akakkana muko nonno omwami Jose Chamelion abamu era bangi nnyo abagamba nti omwami ono akyukakyuka nti yakyukakyuka kwegamba teyeesigika abeera eno abeeri ojjukira awo Bebe Cool ne Bob Wine webayimbira oluyimba funtula olujjukira baali bayimba ku Jose Chamelion olw'ensonga yali mazima wanvu ng'abayiseeko kai ne bali ne beegatta ne bagamba why engeri gye tuli mu fire base katumba omuziki naye okoleki agutegeera naye oluvannyuma addamu ne bakwatagana olulimba ndowooza mulujjukira funtula okiwulira okuba oluyimba olwo funtula naye era oluvannyuma baamala ne bakwatagana bulungi nnyo kati tukirabye waneeno nti omwami Jose Chamelion yajja ng'ayagala bwa road mayor omubaka zaake namugamba jangwe ne mitiana ate togenda Kampala oba road mayor bwogenzeeko mutuufu ngoba wewanise nnyo n'agamba nze sijja gendayo bwatyo yeegatta wali eri ku kibiina ekya DP bwe yeegatta ku DP era yakyuka n'avaayo n'agamba kanyingire ekibiina eky'NUP okiwulira weyingira mu kibiina eky'NUP n'ate emabegako mumujjukira nti yali aliko saidi zeno katono nnyo kwe n'alimu okiwulira n'avaayo wali n'agenda mu DP awo n'avaawo n'agenda wali eri mu NUP bwagenda mu NUP n'abasaba kaadi nti bannange mumpe kaadi nzije ku bwa road mayor ne bagimuma ne bagiwa omubaka omukyala yali omubaka omukyala wa Kampala amanyikiddwa nga Nabira Nagai Sempala ne bagamba gwa abatukwatira bendera kubala Tifu Sebaggala yali agamba
Chifoka nze sija chagala. Kanzireye kawempe jeba nesimba. Ne mpira ya kalulu. Segini ya mpuba kalulu. Katika meo nagamba nze nango walo di meya. Mbwagara. Amanya na devozi wapila chiozo jumayanja familia. Road meya to be 2021. Bwe batyo bwe mu makadi mu nupu naatekawo ekibiina ekikye oba naatekawo ekisinde ekikye n'agamba NUP DP bloku okitegedde kati naakiteekawo awo era najja ne yeesimbawo kuba ngaali independent ne bamukuba akalulu lukwago ye yawangula akalulu ako 2021 mwattu n'abeera ng'aviiriddemu awo. Kati awo abantu bakiyita printing anti mbutuufu omusajja ono afaanana erinnya lye kubanga abadde atagala aveeno adde eno n'aveeno nadde eno. Kati ekyali kimujja mu DP ogenda mu nuupu ate wuuyo agenzeeko eri mu NRM ate avuddeyo wuuyo aze independent kye kyaki. Abantu ne bibasobera naye mwattu nakakana nada kugura onagama kati kanse tolinge bino bibadde recently mukuno gwenyinyo omwaka mubijukira akalulu akagenda maso nokubanga kakuwa kati awo ekirala nti anywa nnyo ate mbutuufu nga talya tutegeeza ki kiraga nti nno kuba mujukira mukyala we yavayo n'agamba nti ekiruma Jose Chamelion si kirala wabula alusaz ayinamu alusaz era zigira ekisaya nezikola ki nezituka ate abala bagamba nti anywa nnyo kasigala abala ne bagamba nti anywa nnyo omwenge jukira ebintu ebyo ebitamiza ebiseera ebisinga omuntu waba kikozesa kitera okumubuza appetite n'abeerawo nga mutuufu tayagala kulya n'owa mugamba lyakkano lyakkano yakaleri kale mutufu necho ne kimuberanga nokulowoza nebirowoza ebimwegattako appetite nebulira ddala kanacho kinengere kimukosamu mbulamuwe kale ekirala babde abamu ne bagamba nti ajuse Chamelion atabula nyaba yindi aine ntalo nabayimbi atabula nyaba yindi kinonono nga basinzidde kwebyo ebyali saidi zeye guru jukira waliwo ekibiina ekigatta abayimbi bonna mu Uganda ekya wuma kikulemberwa omukyala sindalira sanyu oba sindi sanyu n'omukyala fina mugerwa kati ono naye yavayo n'agamba mumusaga we muba muina wuma zenina Uganda Music Superstar Association ba superstar bokka benjagala abo bokka bokka abalina zi hit era mu kino ekibiina n'awandiisamu fefe busi Paraso, Wizo, King Saha, n'abalala bangi. N'agamba kati kino kye kibiina naffe kye tutaddewo. Era bwe batyo ne beerokera eggulu. Bwe batuuka eggulu, nonno eno basangayo ate n'abali mu kiri ekibiina ekyawuma kati awo ne wabeerawo kati akajagalalo. Era okukakana nga Jeno Sale yasobodde obatawuluza n'agamba bannange mukkaanye mutegeeragane. Kati abasinga obungi hawo ne bagamba kati ate wabanga waliwo kino ekibiina ate kye kyali kimukozesa kinene okugira okutabula obutabuzi ate wabeera nga waliwo kineeno ate lwaki kinene aba akiteekawo yali agendera ki kati awo ne kivaamu nti mutuufu ayina engeri gy'atabulatabulamu abayimbi kuba kati abayimbi abamu waabanga ye ng'omuntu yaliko muwuma era ayina ne kadi ya wuma ate n'akolawo ekibiina mutuufu ogamba izogamba kino mutuufu kiriwo nga kya kukyankalanya na kutabulatabula bantu kati abamu bagamba nti babayo ne bagamba n'empisa sometimes ndowooza zisiwuka muko nonno abayimbi abasinga obungi balwana ekyo mukimanyi era bangi nnyo beekubye mujjukira Paraso yalwanako n'omugenzi radio mujjukira Wizo naye wuuyo yakubye house boy we mujjukira wali eri bantu bangi nnyo abazze balwana naye bagamba ono naye alwana nnyo ayina obujagalo bungi nnyo bwakola empisa kugamba zasiwukamu era abamu balowooza nti n'ekimu kukyamuleetera okugwa mu kalulu ka 2021 jukira instance yagwawo mu 2022 yagenda kigambibwa kuba omwami Digibawa producer we yavayo n'agamba
we Chamelion ozawa nonkuba nokola boti nokola boti mujukire kye chaliwo chagenda maso ku social media ngo babalaga ye mulugunya ndi Jose Chamelion yagenda yo nakuba abana obo mukubana abali awo ku studio ya Bawa emachinde kati akatambya ko mu yakabira musajja watu kigambibwa okuba nti naba mbagamba omuntu abaye isabu ati hati tumusindike ku Road Mayor icyo kijya bera tikikora kale bye bimu kubasinzide ko nebagamba Jose Chamelion naizo okubanga mbutufu taina burungi impisa kale awo ne tukatake ekirala echa family nacho tuinzo gamba nti kiri personal naye ate utunya musaidia music kinzo banga kine ngirije kimukakanyizamu kosa nokumukosa kimukoseza kitya mujukirawo mu 2017 kigambibwa okuba nti no yakuba mukyala we Daniela Atim. Daniela Atim nagenda awo ku police side zeyo nakawa era koti negamba mbutufu musajja gwe weisiza bubi. Era gula omusango ku file number emanyikiddwa nga GE48/2017. Eyo gye yamugulako ng'agamba mbutuufu omusajja ankuba omusajja ancunyanze sibitegeera. Ye Chamelion yavaayo n'agamba oyo si papa yatabula mukyala wange yatabula amaka gange kubanga ayina engeri gy'amuwaamu ssente empitirivu nze kye sitategeera. Jjukira si papa awo yali afuuse maneja wa Jose Chamelion ng'ateekamu ssente bakola n'oluyimba ndowooza mulujjukira nkoleki ne melody. Lwakwatayo nnyo nnyo ne lufuka lw'amaanyi era nga si papa ye yali ateekamu omusimbi ng'ayiramu ddala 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 akasente akawera kati olutalo olwo lwagwawo ndowooza famire awo ne biyugayuga mukaawo mu mpolampola era nga twogerera olunaku olwaleero mukyala we ali saidizeeyo mu America amuyinamu abaana bataano 5 children era kati awangalira saidizeeyo mu America gy'abeera n'abaana bonna kati wane sebuku simanyi oba bamulekerawo oba bamulekawo nani kale omwami Chamelion bintu bingi nnyo byazasuubiza n'agamba nti nze kino ngenda kituukiriza ne kino ngenda kikola naye mwattu nebigwa butaka mujjukira yatusuubiza esimu emanyikiddwa nga Chamelion Mobile eyo mujjukira Chamelion Mobile yagisuubiza n'agamba nti eyo egenda kubeerawo era sawa yona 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 tujireta ku market na tusubiza kyetwandiise Chamelion TV eyo nayo ne tujirinda ne Chamelion Radio byonna byonna twabeerawo ne tubirinda nga mbutuufu tetuyina kintu na kimu kyetwalabyeko okutuusa ne gye buli eno twebuuza mbutuufu what went wrong okiwulira kati ntalo nyinyi nnyo zaabaddemu mujjukira mu 2009 omwami Medi Sentongo yamutomeza emmotoka ng'avaawo ku club ya Silk ku Jinja Road. Kata amutte simanyi kyali kibakaanya na kyali kibayombya naye byali si byangu. Jukira yali yakamala okusimattuka akabenje. Kabenje ki? Yaveeyo e Tanzania ng'avudde ku kalina n'agwa wansi. Abanga atereramu ko waneeno olwatuuka ate nagwa mu bizibu bya Medi Sentongo. Kale investments nyingi nnyo zazakola era bintu bingi nnyo nga ye byakoze newankubadde ti mu kiseera kino eno ate biriŋŋanga mwattu ebitalo mujjukira yatunda beach ye emanyikiddwa nga Coco Beach. Coco Beach yali side zeeyo ntebe abayimbi bali beegumbulidde okugula beach mujjukira lagadi kigambibwa nti naye yali aguze beach Bobby Wine nga ina beach kandi ne Chamelion waliwo Coco Beach abajjukira mujjukira yalinawo ne Daniela Villas side zeeye bweyogerere kati saawa eno twebuuza ebintu bino biyinza kubanga byaddawa oba biyinza kubanga biriwa kale information eyavudde mu maama wamanyikiddwa nga Prosy Mayanja yagambye nti mwani abagamba nti Chamelion yagwa bannange Chamelion tannagwa namwe abandaba munnetegereze bulungi nnyo tannagwa era waali w'amaanyi ye maama yagaseeko n'agamba nti nno ono COVID ayina engeri gy'ataataganyizaamu abayimbi bonna specifically so ono yekka wabula abayimbi bonna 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 mu butuufu bakoseddwa COVID ali nekirala Jose Chamelion engeri gy'abaddemu mu politics
nga limbyabufuzi ah mutufu ibadde mutwali dobongo nga byafokasinzeko katike byawedde era agenda kuddamu a concentrating ne wankubadde byabadde atekateka kuddamu concentrating ate ne tulaba nga mulwadde oba nayingiramu ebyobulwadde naye nga music ya chaliwo kwagamba ye mama akitadde ku politics nagamba politics oyo aine engeri gyayingiramu natataganyamu mutabani wange naye byonna bijja kubanga biterera kati ye tata we amanyikiddwa nga Gerard Mayanja yeye agambye mwemwe nabalowooza nti omutabani yagwa mulimba tannagwako omutabani akyali w'amaanyi aina albums nyingi zaagenda ofulumya ate aina n'ennyimba nyingi nnyo zaafulumya ne music omupya akyaliwo okuleka nga mmwe temumumanyi oba temumulaba naye omusajja owa mutabani wange akyali w'amaanyi nnyo ddala ye mutowe amanyikiddwa nga Pius Mayanja oba Paraso yagaseeko n'agamba nti Chamelion mutuufu singa yali w'amagye yali badde ku ddala erisembayo erya Field Marshal kubanga muyimbi w'amaanyi nnyo nakinku teri n'omu ayinza muwunyamu teri n'omu ayinza mwesimbamu akyali nnamba emu era aliba nnamba emu oluberera kubanga abantu baagamba okuva mu mirembe gya Noah ne bagamba mujja Daudi ne bagamba mujja Yesu ne kati bati agamba kasoda ku bantu bye boogera mu nsi toyinza kukola gwe kyoyina kubanga okola so omuntu akkirizibwa okwogera kyonna kyayagala nawe okkirizibwa okusigala ng'okola byonna by'okola ebigenda mu maaso omusana gy'ogulabira nze si gyengulabira okifuna bulungi nnyo kati ye still yasigadde nga akiteekawo ng'agamba COVID akosezza abantu bangi nnyo music Kamilo ni gwaina wali okuvya dala ku mukadde ne gwaina omupya okuleka nga mwabatakola ki mwabataraba ne music akyaliwo mungi nnyo era akyamukonkona nnyo kale waluba promoter ababuziddwa ku nsonga za Jose Chamelion Jose Chamelion bajjo ye yamwogeddeko bwati yagambye Jose Chamelion jukira mwaunga atandika okuyima nafuka w'amaanyi waitawo emyaka waliwo ebibuuzo ebyayita nga bagamba musima akkirira mu nnyanja agenda mu nnyanja n'abakubira akayimba manyikiddwa nga bawoza nnyanja mukajukira bawoza nnyanja balabe balinga batasoma akakayimba n'akakuba abaduyi ne bateeka kuba bali bagamba Chamelion amanya gajja mu nnyanja Chamelion obugagga abujja mu nnyanja ebyo byali bibozi newakubadde ye bajja agamba mu 2005 yakuba akakayimba nayinza okuba yalina ekyali kimulumiza nga mu kiseera kino eno mutuufu biyali asinza because echi bimuvuddemu yobajjo mumanyi endowooza ye era eba yabeera bwatyo yeera bwatyo bwayogera kubanga nze kye nzijukira ku Jose Chamelion mujjukira awo nga tuli mu 12 awo 23 24 abayimbi baali kyetwandiise nti bayimbira bitole bya mmere omuyimbi nga n'omu emitwalo 10 ayimba 2 ayimba ye Jose Chamelion yavayo n'agamba ataina miliyoni ya sente teri kujja kushoyo ataina miliyoni ya sente teri kukuyimbira kati wanjogera ku miliyoni emyaka 17 emabega oba myaka 18 emabega ababanyi miliyoni kyeyali ndowooza musobola okunjulira wano mu Kampala ng'oba ne miliyoni ne bakulambuza poloti 10 nga bakugamba eno mu Kampala poloti ezitegerekeka kiregeza nti miliyoni yali sente nga z'amaanyi kati Jose Chamelion yali ayimbira newankubadde ndi musera kineeno tulaba abayimbi newaba ne hit ayimbira miliyoni 3 nya naye sente zedda mutuufu nga zirimu value nga n'ogamba nti akakadde kakola ki kuba audio ate yalinga wammeka
Odio nooba n'emitwalo munana ngokola audio video ate zetagisa kiwali kamera za amanyi nekati omuntu akola video ya milioni ya 3 edda video nangana 10,200 ufuna video noogenda ku stage noyimba byoimba ne okushootinga eyonge furuma kati omwami ono mutufu ye yabaina rangi ati ataina kakadde ka sente ngabayimbi banji nya bali bayimba nenga tabasola kwete ka kwezo sente oliwa ayimba naimba naimba asa twagayimbira abira agayimbira e15 nogumu uchulira naye gai oba Jose Chamelion yali ye wa level nga ye ali wakulu katina no ezo zensonga zenjagadde tutemetememu twebuze tumanye mutufu nsonga kidaladala ezatuka ku bayimbi baffe abamu ye Moses Matovu uyabuziddwa lwaki ensonga eno eya Jose Chamelion weri ereri wete yaya gambe nti abayimbi obuzubu bayina music bamufulumiza kumukumu omuntu nafulumye nyimba mu wiki nafulumye nyimba 3 mu wiki mweza afulumye nyimba 4 atenga kitufu nti bwotunulya Bebe Cool yavali na agamba nze buli mwezi ngenda kuba nganta enyimba 12 ulira 12 songs imagine kati yeye gaseko na agamba nti oyina okutoa oluyimba lumu nga mbutufu lujja kolera abantu ekyokubiri oyimbye kuki oyimba nayo oyimbye kuki oyina okumanya kiki oyimbako kinawangala kinaberawo kale bwetunya ku bantu abayimbye music nga nekakyakya standinga tujjukira omugenzi Eri Wamala file bongo lirutaya basudde ba ne kafero music wa bakyaliwo nonno bwetunya music wa Jose Chamelion agenda kuberawo era akyaliwo ne mudda era jasigala akola ki bwetwogera sawa zineno ne tugamba nti kati bayimbi kyabaliko tujja tunulira mutowe parasu mutufu ayimba era wa amaanyi era wa kabi tuzunye ne Eddie Kenzo ayimba era wa amaanyi era wa kabi naye gwe nawe muyimbi ali eyo webuze singa bakuteerawo Chamelion n'abayimbi bonna bonna abalala abali mu ggwanga okusalawo oba okulondawo okola nani kolabo still osalawo n'ogamba nze kanyimbe ne Chamelion baba kusaba kolabo oba kusaba selfie gwe nabina fana ali eyo ojagala mwani si ojagamba Chamelion right now Jose Chamelion aina chi yateekawo mbutufu ekyamaanyi era ekyamufulo w'amaanyi ne wankubadde ndi mu kiseera kineeno tulaba nti alinganga atakyali ku maaso gaffe nnyo na ku mimwa gyaffe nnyo naye mulino mmanya nti just kwe kubako bwe kubikafuufu kasayo kubaka akafuufu bwati nadde obujja munaaba mu mugamba ki still ajasigala w'amaanyi kale njagadde kubaleetera mboozi eno mbajjukize legend ne wankubadde nti mmadde okusema ti mbavayo n'agamba Chamelion tanafuka legend fe tubiriiko naffe tulina side yaffe kubanga omuntu ayakuba music muje 12 wawulira 2 1 2 2 3 4 5 tuli mu 2 mu gumu waayimba Dorotia Chipepeo Jamila oshegera bei kali kati mutufu aba akyatunda kimufuula legend ate alesa abantu bangi nnyo mu industry bwetunya Good Life Red and Weasel yamuteekamu amanyi n'abaleeta King Saha bavaawa okiwulira kitegeeza nti bayimbi bangi nnyo abayise mu mikono gye ne bafuuka ab'ettabbu ne bafuuka ab'amaanyi so akyali nambeemu ne wankubadde nti wakyaliwo obuzibuzibu obuliwo obwetaagisa ottereeza ekirungi ekiriwo nti wadde ye alaga nti music aluddewo kufulumya era aluddewo kukwatayo naye era famire yeemu mukyalimu ba superstar nti kati saawe ne bakubuuza abayimbi basatu wano mu Uganda saawe n'abaliko ojja kwogera ku parasu kiwulira parasu afulumiza music akubye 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 era ne mabegako wali uziza abayimbi kyaba abaliko era wali ogedde wizo and radio kiwulira kitegeeza famire ekyatukalakata ekyatukubira ddala just nti doctor abadde akyali mu obukosefu kosefu ate akyali na kyabaza kale nze analysis gyensobodde okuwa era gyensobodde okubuulira bw'oba oyina endowooza yo osobola okkomentinga wansi eyo eno story tugikoze si ya lutalo si ya kuvumirako si ya kukola ki wabula tugikoze just kubaganya birowoozo so wenna gwe kinyiiziza mu analysis yange njakusaba
Ochigumira mu mpola mpola nawe anyumiddwa osobola commentinga wansi no wabula kale mwebale nnyo mwebale ddala kugoberera nze segaba mulishiti.